Leero ku Lugonvu's Show. Ebibuuzo bye ŋŋenda okutambulirako olwaleero biri bina. Ssente z'olina ze zisalawo w'ogula. Waliwo abantu ng'ekibakuumidde mu bupangisa alinda okufuna w'ayagala naye n'atalwanyisa nfuna ye okutuuka ng'esobola okwafoodinga awo w'ayagala. Waliwo abantu banyigaga nti Mwami Lugonvu nyina obukadde 10 njagala poloti ng'eri kumpi ne Kampala. Amazima amatuufu otambulira ku ky'oyagala naye totambulidde ku ky'osobola. Nti waliwo abantu w'otuuka ku levo nga ne poloti gy'oyagala ogigula olwo kitegeeza ofunye ssente naye ne wabaawo akaseera ng'obusobozi bwe tebugula ky'oyagala bugula ky'osobola. Sooka ofune ky'osobola okole ssente ojja kutuuka ogule w'oyagala. Waliwo eyaŋŋamba yagula ekajjansi ku bukadde 25 ne mmugamba ekajjansi tewakyali ttaka lya bukadde 25 naŋŋamba naligula naye babbulooka kye baamukola mu kifo ky'okumuyisa ennateeta eno ku lw'e Nakawuka baamuyisa nsangi gundi kajjansi ne bamuguza enakawuka. Okitegedde? Kati ye obwongo bwe ne busigala nga bugamba yagula kajjansi. Kati ne kino twawule mpetera ne nagula. Kati bino tubyawule. Ettaka liri Wakiso oba liri mu disitulikiti y'e Wakiso? Ettaka liri Mukono oba liri mu disitulikiti y'e Mukono? Ettaka liri Kajjansi oba liri mu tawuni kanso y'e Kajjansi? Ettaka liri Nsangi oba liri mu tawuni kanso y'e Nsangi oba Kyengera? Ajaga nti nguzizza Kyengera naye nga liri bubeezi mu tawuni kanso y'e Kyengera. Gw'osigale ku nguze Kyengera. Naye gano nga gamba bw'oba olina obukadde 20 weesonyiwe kilomita 20 okuva mu Kampala bw'oba oyagala 50 ku 100. Ge mazima agakaawa. Abaguze ettaka eggulo mujja kunjulira, abateekateeka oggula mwe muwulirize buwuliriza. Si mukwano gwange yaguze, njagala nga gwe yaguze. Ŋŋamba nti nze nagiguze Emaya ku bukadde 15, ombuulire ne Maya zooni ki ey'Emaya. Era abantu bangi benga nti ploti eri Mpigi, n'akubuuza ntuuka ebuwama kuba ne Buwama Mpigi, kuba ne Kayabwe Mpigi, kuba Mpigi akoma mu Lwera. Kati oli bambi bw'awulira Mpigi amuvuga paka mu Lwera. Twawule nagula Mpigi ne nagula Mpigi mu tawuni kanso. Era puloti zenjogerako njogera ku byapa. Waliwo gwendabyawo ng'agamba nti ye yaguze Ensangi ku bukadde 15. Waguze 50 ku 100? Nedda. Aha, ffe twogera ku ba byapa. N'abalala nja kunnyonnyola butya gwayagala okusanga we bakuzimbidde, okusanga ewali ziikalina n'ewali zibbangalo bw'ogenda okusasulira omutango gwawo. Osasulire abo abaakusooka okulengerera ewala, abajja nga zekalina tezinnasituka. Osasulira otya omutango ogw'okusanga kalina mu kitundu mw'otaagula nga tennabaawo? Oluguudo lw'opangisaako, tawuni gy'opangisaako ng'okyapangisa, esobola okukujja mu bupangisa oba okukukuumira mu bupangisa mirembe na nnaku? Ekibuuzo kikomawo kitya? Lindirira.